Salim Saleh aswazizza Lord Mayor Erias Lukwago mu kiwandiiko ekifulumiziddwa era ekiri mu kutambula ku mutimbagano. Mu kiwandiiko kino ekigambibwa okuba nti nno kyawandiikiddwa Jeno Sali Musale munnange yavuddeyo ne yeemulugunya nga yeemulugunya ku Lord Mayor Salongo Erias Lukwago. Nno avuddeyo n'amugamba nti tagenda kuddamu kubanga amuwa obuyambi bwatyo nno bwavuddeyo n'agamba. Mu kiwandiiko kye tuli mu kukulaga mukwano gwaffe omulungi wa Newspark Channel kiraganga Jeno Salim Saleh abadde ayina obuyambi bwawa Lord Mayor Erias Lukwago. Kakati we bafunyemu obutakkaanya oba ne batakwatagana bulungi kwe kumugamba nti agenda kulekerawo okumuwa obuyambi. Kakati banji basigadde beewuunya nga bagamba Lord Mayor wa opposition ate lwaki aba asaba Jeno Salim Saleh obuyambi. So nga ate abalala bo bagamba nti byandibanga si bituufu. And the Newspark Channel, subscribing ku YouTube channel yaffe, liking a video eno, kwessa n'okuleka obubaka bwawo mu comment section. Mu mawulire amalala tugenzeeko ewa Abitex, bambi oluvannyuma lw'okuba nti nno waliwo abantu abaafiira mu kivulu kye yali ategese wali eri ku Freedom City ate munnange yakwatibwa n'asibibwa era ng'olunaku olwaleero aleeteddwa amukoti wabulate na sindikibwa mukomera okutuusa nga 10 Januari w'omwaka guno. Omulamuzi amusomedde emisango 9 ejekuusa kukulaga jalira abantu ne bafiira mu kwavuvungano akabadde ku Freedom City. Ate munnange nga tukyali ku nsonga yemu, omukulu Fred Lumbuye avuddeyo n'agamba nti Bannayuganda temuwuliriza naye yabala bula na bagamba nti temugenda ku Freedom City wate yebwa avuddeyo n'agamba kakati no munange katuberenga tokuwa video n'ensonga zino abere nti nno azeyogerera. Mujukira nti n'okuzimba wa wasoka kulya abantu basoka 20 na 22 we bali omitoja mu wejiria ogisinga obungi no bali bazimbawo washoko kulia batu washoka 20 nibaba zimbira mumu wabali tuwali ya choge yako tuwali media echino chibwa na zimba moro kati era stilu wacha agenda jiga ziyegenda, which is okay. Na ye this is my analysis mumpulize uli this is my analysis. One, kitalo nyo kufirwa bada Uganda mungeri AEH wola edembe yawe alino ulaga javu ngenda kwa ukana kuba analysis kibu ndaba koze kitu yita analyzation ku chintu eche kibaddewo oba integeri najja lulini bagamba banaye temugenda mbivulu bino musigaleke waka. Reason being ze nfuna intelligence obasinga n'okusinga bawulege Kampala Museveni era ateeka kuba bomu bivulu ebyo asobole okofishietinga okunoonya ADF mu Kongo naye ngaekimutwala ADF ye mugimanyi bulungi nnyo nga bwe yakola bwe yakuba bomu e Lugogo n'agenda e Somalia nakino bwe yali akyagala niye olwokuba najja namu exposing ati yasobola kuba bomu naye nga ate eriyo ne batogere nga tebafiridde wano ku Freedom City nga bafiridde wala nga kino babibisaawo kati ekyange kiriwo ekiti mumpulirize bulungi nnyo. Ekisookera ddala tunuulira age bracket y'abantu abafiridde mu Freedom City bali between 12 to 16 ya bakulu ennyo. Take out question mark 12 to 16, take out question mark giteeketeko akabuuza aho tuvuddewo. Ekyokubiri soko obuuze Freedom City etwala abantu bameka beyokupa Freedom City egendamu abantu obungi bwenkana ki? Ekino kibuuzo kiteekawo nti Freedom City eri meant kubeeramu abantu bameka equestion giteekawo. 3, myaka ki egiina okuyingira mu Freedom City? 4, buuza kuva ddinga abaana abali below 18 bakkirizibwa okuyingira mu kifo ekisanyukibwamu okuva ku ssaawa 12 ez'olweggulo okutuuka ku ssaawa z'omukaaga ez'ekiro. Ekibuuzo kya 5, eky'omukaaga, ekifo kino sikamatisiki zaakyo teziri displayed anywhere nti singa ekizimbe kikwata omuliro muyita wano, singa abawo kino muyita wali,
singa wawo chiri muyita wano tekiri displayed ekyo kubi police yawe biragiro kubategeka ebivuli byonna nti yes wate kubanga wawo up fire brigade kechisoka wate kubanga wawo ambulance zabaddewo nedda ojja kujja kira kiki ne kyo musanvu buuza security company ki ekola ku Freedom City. Freedom Company yakula Freedom Company yakula Freedom City. Baruganda bakola bemekwano abakwa abamanajingi bwasebala mu ngaje tukuli professional company security company yakula ko. 8. Soko buze enjegene oyagwiride wo bakugamba nti abaana baba nyirinye nga bafuluma babage bagende bale biliro. Amanyi Freedom City mu maso gayo mu bukiika ku konone ku ddyo ne babega wayi mujimanyi bulungi nnyo ebabega tena escape loop abasajja bazimbe nyiba zimbe bizimbe ne malls nga kuliko escape loop in case of any catastrophe or emergency Freedom City tena ko emergency exit room babega tena tu eyo kikyamwe ekyomwera kyengedako Freedom City eri ku luguudo mwasanjala olw'entere tewaliwo humps zisobola kusiba moto kasinge beta busisinga omuntu abasala ngava ku Freedom City ekyo nakyo kikyamu naye Freedom City teriko kyetuyita fly over nti omuntu bwava ku Freedom City asala ki okuva ku Freedom City ava wenyini opposite ade side eri teriko fly over enseza akulakula kizimbe ngekyo kimbolo kibeerako fly over va ku kizimbe nekwata neyita waguru nedda ku side eri kumi n'emu Freedom City teriko kyetuyita underground tunnel kubanga simanyi ba architecture ba kizimbe kino abakikola okubala kizimbe kino tebakiteeka ku underground tunnel akava ku side yeri akayingira singa omuntu abasula side z'ennyanama obanga da side z'eri tekimwetaagisa kudda ateri atasoka asala bitasoma no ayingira buyingize mu katana ako naleka afumira ku kiri ekidde ennyanama tewaliwo katano kati ba architecture b'ekifo kino n'abakivunaanyizibwako ekifo kiri mu kifo kikyamu kiri mu fochicham bakizimba bubi tekiri ku standard n'ebikikolo bwamba bikula mbikyamu kubuze ebibuuzo byange ebyenda byonna byenda kubugendo okubesinga na ofuna obwongo bwo one tutandise ebibuuzo ebira batugambye ekyo nga kiwudde sinagenda yeeyo enjegeni yagudde ku ssaawa ttaano n'eddakiika ataano naye nga tukimanyi nti ebisaa by'omupiira kimanyikiddwa nti kibeeramu abasiki bakiwandikamu nti kino ki kapasite yaakyo kitwale emitwalo etaano emitwalo esatu era tiketi bamamala zitunda ekisawo kiggalwawo ate bakyatunda tiketi Freedom City etwala abantu bameka nobody knows ekyo tukimaze ekibuuzo ekirala enjegeni gagudde ku ssaawa ttaano dakiika ataano ngebuna dakiika kumi ebiro bigo bikole ki bivuge okuva ku ssaawa ttaano nesidakiika ataano tewali TV radio station bloga wa NR bobo waki naye nga jjukira ekiwundu ekyo kyabaddeko bannamawulire abadde basasuddwa okukwata bikirigenda maaso awo buli omu alina smartphone buli omu alina kampuni mwakolera okuva ku ssaawa mukaaga okutuuka ku ssaawa nnya ez'enkeera consecutive 9 hours okuva enjagala ya gudde tewabaddewo TV tewabaddewo radio station tewabaddewo bloga tewabaddewo munnamulekebere tewali yayogedde ku kigambo kino sooka webuuze waaki after 9 consecutive hours state ya capitalism awo negate mugezana mufulumya ekintu kino enamba baginfulatinze tebayagala enamba etiise bantu abali mu kunyiga ebiwundu basukka makumi aga abafudde ekituufu kini tebayinzana okuyingira makumi abiri abitex mukozi wa state ekyo mukimanyi nzampala mpapu tudako ne moleka ekimwambaza akofira kamyufu ye kadi buli agala okwogera kasasiro gyalina okwagala okwogera ekimwambaza akofira kamyufu ye kadi buli muntu gyagala okwogeramu abeere nga alina sympathy kuva kuba ye mutegesi wa bivu kuva dda kati bweyambala ekofira nuupu ye nalowooza nti ajja funa sympathy okuva mu bato bajembivulu which is okay naye ne ssemmaani kubaga nti bakutte kyategese ekivulu ekirala kweryo beach the following day ngasatu mulumu yategese lu lwaki tebamukutte ku ssaawa ezo kubanga yabadde yategese ekivulu buli muzadde abadde akima omulambo ku ggwanika emulago oba wa mubadde mukwasa omulambo nga muterako n'abasirikale basatu olumala okuziika mpingo
luzira. Mumawulira amalala tugenzeko ewa Pastor Kakande. Pastor Kakande munange yavuddeyo nasabira omuntu era munange byamagero byalabikidde mu kanisa ye. Tetugenda kwera nga twogera bingi katuberenga atukuwa akatambi kano. What has brought me here is the worst pain. The pain is too much. You say you have a lot of pain. Man of God. Okay, eat this apple. Yeah! Eat. Yeah! Brethren, the man of God has handed over a blessed apple to the sister who has come with a lot of pain in back. Eat. Mu mawulire amalala bannayuganda balekeddwa nga beebuuza ebibuuzo bingi ebyekuusa ku nsonga y'emmotoka. Emmotoka eresse obuzibu munnange, y'emmotoka eyalabiddwamu Farida Nakazibwe, ate era emmotoka y'emu eyalabiddwamu Bruno Oke. Nga buli muntu yeebaza Katonda olw'okuba nti n'omwaka gwa 2023 munnange asobodde okuba nti n'amuwa emmotoka. Okusinziira ku Bruno K yeebaziza olw'emmotoka, ate ne Farida Nakazibwe ne yeebaza olw'emmotoka. Ng'ebifaananyi w'oli mu kubiraba awo, wabula kati bannayuganda bonna tewali amanyi ku bombi ani nannyini w'emmotoka eyo. Naye nga ffe twagala kubeera nga tuyozaayoza nannyini waayo, kubanga ssaawa yonna ajja kubeera nga azuulwa wakati wa Farida Nakazibwe kw'ossa ne Bruno K. Webale kwekumira ku Newspark channel, obadde mulabi mulungi, katukusaba obere nti no subscribing ku YouTube channel yaffe, liking a video eno kw'ossa n'okuleka obubaka bwawo mu comment section. Bera bulungi, weraba.